Amina, mwebale kujja. Mwebale kujja. Ekivulo kisoka ku Sirina kya hip hop. Yaman. Kati akogezaako kujerega bali abatute mu bisaawe nti basobola Sirina. Kati we Uganda nzaasoose okubeera omuwanvu e Kampala mbangamba abampi nti nno bampi nnyo. Nedda kiŋŋamba nti nzaasoose. Ndi hip hop wakubukabuka nnyo. Sewo hip hop ayina ennyimba nga Dia Paps ayina kali champion luyimba lwakubuukabuuka. Mulimu ennyimba hip hop kyayina, mulimu ow'okuzina, mulimu ennyimba ez'okuzina, ne mubaamu n'ennyimba ezaki ezibuulirira, ne mubaamu n'ennyimba ba rapper ze twagala zigamba buzz. So hip hop ayina style nyingi. So okubuukabuuka n'abantu ba Sirina baagala okubuukabuuka, n'okubuulirira baagala okubabuulirira. So kyobola nti no twajja ku show ya Nava abantu basanyuka nnyo kubanga babaagalawo ekipya. So I feel like it's a good thing for us to be here. Verses ebira nnyimba abiri. Omuyimbi bw'obeera ng'olina ennyimba 35 nga hit n'olondamu abiri n'omulala ayina abiri n'alonda agabiri, kiba kizibu oli okusinga ono wa 35. What I'm trying to say is I have enough content to battle anyone. Oli ne bwansinga ajja kugamba naye akasajja kayina okitegeera. Gwe kyolina okumanya kati buli muntu yajja 2011 2010 kati tandika good the 2010s bonna saha bapalaso osokuba saha mbato omukuba ebikondo omukuba bato mu ndongo kyenkugambye nti nno kati bw'oba yateekayo teekayo saha no miyimbi situtuga nti no ani asinga ani okuyimba mu bato tugamba nti no ennyimba abiri naawe oleeta abiri agago abantu banasobola okuyimba okuva ku lusooka paka ku lwabiri n'aba neyanziza saadi tukikole ddi omwewulira buli omu mwewulira si saha yekka buli omu mwewulira. Abayimbi abasinga kye balina ajja n'akola hit emu nemalawo emyaka 3 oba 2 naye bali abatusooka kye bakolanga. Nenze nagira mu era y'aba rediyo nga ba rediyo bakola ennyimba 3 hit 4 omwaka gumu, era ojja kusanga waliwo omwaka mungi walinanga mu hit 3. So a person like me yapairinga hits ze mangu ekitegeera kyeŋŋamba nti bwe neebera 20 just 20 songs yenayina analinya ku stage nange ajja kumpulira. Faamu gyeri terina mbwa enkoko gyeziri ez'amagi okusobola okuyitangayo ekabembe ne mundabako. kwolwo tusuubire ogenda tutera hit songs endala because ozikuba naye badde music break. After a concert the vision is after a concert omusajja bagenda bawa album bawe singles. Kankunganya was one of your hit songs whereby you did it with the good life. Naye twalaba tumanyi wiza n'abeerawo naye yamenye kwa mukontaktiza nayimbira mu kagaali oba tewamulabye ng'akola ne drop yagambye nja kujja. Kankunganya ng'enyuma musambagala ajja kusamba n'omulema asambagala ajja kusambagala. So expect Rizomanies will be around. Yes, we'll be around. Your last message to the fans. Thank you so much for supporting me. Please come and support me. Olw'omukaaga nga 3 August Kampala Sirina Hotel. Mun G live in the Champions Ball. Peace.